tusinzira ku lifestyle nga bulijjo. Bible yegamba nti ne yalina nakatono kolina kowangayo nti mulimu ne yalina pesa yawaye pesa eryo tiyalina kinene. This goes to all artists, all celebrities. Mwana mulenzi Lili Pazo Lunabe abachallenge nnyo nga bw'okiwulira. Obadde okimanyi Lili Pazo Lunabe ye muyimbi asoosa okuwaayo mu bayimbi bonna mu ggwanga bwe mbaseerabidde. Bwe mba ndi mistaken ndi wabeewa mpa bulamu. Nti ne oba olina katono katya osobola okukawaayo ne kasiimibwa. Pulezidenti Museveni asomye buli muntu awaddeyo ky'awaddeyo. Mwempulidde n'omusajja eyakutte 13 mwebi mu bitaano nozazigula kiro ya sukaali emu oba yakawungeki n'agiwayo mu task force. Naye naye ku list bamusomye. Lili Pazo Lunabe yasembezawo listi ya President Museveni. Era President Museveni amusomye Lili Pazo Lunabe for giving out 80 kilograms. Kitegeeza ki? Nti omukulembeze w'eggwanga asiimye Lili Pazo Lunabe olw'okuwaayo kilo 8 ezakawunga. Kino kitegeeza ki? Nti teweetaaga kuba na buwumbi bwa ssente, teweetaaga kuba na miliyoni za ssente okusobola okuwaayo oba okusobola okukolawo ekyenjawulo. Lili Pazo Lunabe n'oba Lili Pazo bwe yakwata emitwalo gyalinga 2 egy'okusaaga n'agula kilo z'obunga 8 n'aziteekayo mu task force ekunganya ebyokulya. Munnange omukulembeze n'amusoma mu mawanga gaggad mu makampani gaggadde okubadde mukwano Madivani MTN Airtel. Lili Pazo Lunabe mwe mwagendedde kubanga naye omusajja amumenshonize Lili Pazo Lunabe n'amusoma kiriyali. So abayimbi mwana abakubye omupiira ebyaddala abakubye omupiira kubanga Lili Pazo yagaddewo listi y'abawaddeyo ew'omukulembeze w'eggwanga. This is really great. Lili Pazo tukusanyukiddeko nnyo. Yagiwaddeyo nga asaaga mwana tu erobeda ndi ku ku speech nga jara kulya Lili Pazo banamusoma. Lili Pazo omusajja n'amusoma. Lili Pazo Lunabe 80 kg of posho. Kyamukisambi president aita kimanyi Lili Pazo muyimbi. Naye singa abadde akimanyi nti Lili Pazo muyimbi muganda wange. Lili Pazo tuwandi kuyisewa. Naye Lili Pazo okubya abayimbi bonna omupiira ebyaddala ne bamusoma. Nze bwaswe Emmanuel mwebale nnyo okwanga mutugoberera tubeera ku lifestyle nga bulijjo mbeere bulungi mweraba.